Yangu yanga mangu okwogera Katonda ali mugwe. Yusuf amaze myaka mingi tagenda mu church musibe muddu. Naye Katonda si kugenda mu church, Katonda kumukiriza nabera mutima gu. Tuli disappointed nnyo. Olwa abantu abagenda mu church n'abalala nga bakulembera ku kituuti nga bwe nkulembera. Naye nga babagenda okwogera temuli mu Katonda mubbo. Naye abo babuusa amaaso kola omukwano ne Katonda. Babuusa amaaso nga bawulidde omusuubuzi bw'ayogera. Sinze mugambye byayogerera bagezi na da service bagivuddemu. Agambye nti yeewuunya. Abasumba b'omu Kampala baakula bati. Nze mbalengena muddamu ne nsirika. Mbalengena mugamba tebanna babitegeera. Tebanna babitegeera. Binda baba nabitegeera ojja kutunda nga babyogerako. Tebanna babitegeera, tebanna bakumanya nti nagwa mu batemu ne nfirwa muganda wange. Tebakiwulirangako nti baatukuba amasasi. Bali bize balina projects nyingi. Tebanna bakubitegeera. Naye oba babitegeera oba tebabitegeera. Ebibyo Katonda abitegeera. Kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Oba babitegeera oba tebabitegeera ebikwatako. Katonda abitegeera. Bayibuli mbega eridde mugisome. Natera okumaliza enjiri ya leero soogera njiri nyingi nnaku zino. Amaanyi gajja kujja mpola mpola. Soma Bayibuli. Bw'ono osoma Bayibuli ojja kutegeera nti essuubi likubeere mu Katonda si mu baluganda. Abooluganda si be baatunda Yusufu. Kati oba abooluganda ddala abava mu musaayi mu ntumbwe basobola okutunda muganda waabwe ata nga bamutunda lwa kirooto. Kati ate abooluganda bano oluganda olw'ogatta obugasi nga tusinkana mu church n'oba ng'olina ekirooto kya Pentagon bwe batafaayo oba bwe bakutunda weeraliikirira ki? Singa obeera musomi wa Bayibuli wanditegedde nti n'abaana ba Yakobo nga bonna bandeegi basakimu ne batunda alina ekirooto. Kati nkwegayirira loota nga wesize Katonda.